abalungi abatugoberera ku YouTube channel ya FM Gamba mtiamwe bale kwekuma mungiro kwekuma keep sanitizing mwambale mask muzemo kunda bomulundi ogwo kubiri no mchalo no ne little baby wa fe nga kuze luli eri yali wabusuka katutambula naye nga akuze so kibadde kisa kya Katonda kubera nti no omwana ono akyali bwati akyali mulamu ate nga healthy nga akuze wadde nga kiri eri tekinaba kugenda ekyobulwadde bwe twabagambako nti avunda omutwe so today tuliko omulago tukyaliddeko emulago myself nsobola okwogera n'abasawo okumanya exactly what is affecting this baby. Because you know, omuntu waba tambula yeka, obimanya ebya Uganda, bayinza okuba tebakugamba exactly kyekiruma omwana, ne bakutambuza enkya, ne bakutambuza luli, ne bakutambuza luli, ate nga n'akasente nako tekakola kitekaliiwo. So maama w'abaana kababuzeko lyotya? Bulungi. Obulamu bubadde butya ennaku zino? Tebubadde era bulungi. Karantiini obadde waddayo wa maama? Wavuddeyo, wakomyewo e Kampala? Kati obeera wawaddayo eri ewa mukwano gwe? Na sista wange yapangisiza webusiri. Kati gy'obeera omuto ono ennaku zino ali atya? Emirimu agikola ng'abaana abalala ne kino ekintu tekinagenda. Kikyamuluma nnyo nga luli mwabadde mukozesa ki ennaku zino? Tubadde tukozesaako ne kuhabo. Habo? Abadde takyali nga luli kukaaba kumusiiwa? Naye ennaku zino akola buli kimu ng'omwana. So mawulire malungi era nga nze omukyala eyalondebwa ku bwa KCC that is Kampala Children Center obwa ambassador njagala okwebaza omwami Bishop nayogerako ko naye ne team ne tukkiriziganya nti tujjeko emulago tulabe exactly kiki ekya affecting omwana ono. So wetuze ne njogerako n'omusawo and we promise nti tugenda kubeera nga tukola wamu kubonsawo nze bwe njogedde naye naŋŋamba omwana ono ayina abnormality with yazalibwa ne blood vessel so mpola mpola kijja kugenda si kyamangu si kyakupapira we gonna give it time nga bwakula wabula tujja kubanga maama tumulabirira mpola mpola tumuwayo akasente ka sukaali w'omwana amata g'omwana amugulire omugaati things like that mpola mpola ngate bwe tufollowinga up omwana ono engeri gy'anaaba akulamu kubanga batugambye teyetaaga kulongoosa teyetaaga ki we just need to give it time neera ababaddeko abatu abankeberako ne bambuuza what they can do about this child abaweerezayoko ku buyambi obutonotono tebwali bungi naye obutonotono we really appreciate mukama katonda abawa omukisa abaddizeewo nnyo buli omu yakwata katonda amuddizeewo nnyo. At this mama yafunayo kasukari that time yafunayo ko kumatago omwana nga bwengami tekyali kinene naye nebaza omukulu Bishop Arnold Muwonge eyanfudde ambassador wa KCC nti tugenda kuba tukola wamu okubeera nituyambira ddala abantu ab'enjawulo through my organization because I also have an organization which is Precious Hearts Uganda so through Precious Hearts Uganda and under KCC tujja kubeera nga twewaayo okubeera nti no tulabirira abaana ab'enjawulo abataliko mwasirizi tusobole okubeera nti no we give them another life that they deserve. So thank you very much, thank you for keeping it my YouTube channel, thank you for keeping it Precious Hearts Uganda, Precious Lovers, the addicts and whoever, I really appreciate. I don't take it for granted. At the moment mutukize tuve mulago tugende na petufune kuko okulya. But we love you and stay tuned. Yo creo que lo